Ngabazungu tebanajja kusema zinga Afrika, abaddugavu bangi baalina engeri gye basinzangamu omutonzi era nga bano abazungu we baabasangira. Kyokka oluvannyuma lw'abazungu okulinnya ekigere kusema zinga Afrika, baabakyayisa obuwangwa bwabwe olwo ne babasomesa enzikiriza ez'enjawulo. N'okutuusa kati ebyobuwangwa bangi babiyita bya sitaani, newankubadde abamu batandise okuvaayo okusitula enzikiriza y'omuddugavu. Kazibwe Lubanga akulira enzikiriza eno agamba nti kye kiseera Abafirika baleme kuchawa nsikiriza yabwe kuba ya mugaso nnyo. Abe kwekerera era tebwakyako kumachane nekweka nti siri muntu wa buwangwa na nnono, tebwakyako kumachane ngama nti siri mukiriza akiririza mu nsikiriza y'abajjajjange yasookawo. Ono okwogera bino abadde akwasibwa engule ey'okulwanirira ensikiriza y'ekiddugavu ng'eno yavudde mu ggwanga lya Budaaki. Lubanga agamba eno engule gy'afunye etegeeza kikulu nnyo eri ebyobuwangwa bya Uganda ne Afrika okutwaliza awamu. Ku mukolo guno ab'enzikiriza eno basomedde bakyerupa alipoota eraze okusomoozebwa kwe bayitamu ng'eno esomeddwa ssaabawandiisi w'enzikiriza eno Jjaja Musoke Lubanga. Ogera lulimi lwaffe Lubanga eno nnono yaffe. Sigenda kuchusamu era sigenda kubaako kirala kye mpugula. Hamba Tibuhabura okuva mu ofiisi ya Prime Minister naye yetabye ku mukolo guno, bwatyo n'atendereza omulimu ogukoleddwa saba kabona Kazibwe Lubanga. Future in everything you're doing. Eti kyakiriza munzikiriza z'abaki z'abazungu n'amannya tuyina g'abaki nasanyuka nnyo abantu bano we bajja okunkyalira ngamanya gonna ge balina ga wano waki era n'olwekyo mwekubireko mu ngalo olwekyo. Ono agamba nti singa omwana w'omuddugavu anajjumbira enzikiriza ye olwo bajja kufuna emirembe kw'ossa n'okulaakulana. Enzikiriza y'abaddugavu mumusabire kuba omulimu gwaliko si muki si mwangu, so bwe mumusabira akijja muyambako okutuukiriza omulimu mugaziwe enzikiriza y'abaddugavu egaziwe gende mawanga amaki amalala. N'ababonesebwa Nakalanzi Nakayima agamba ensinza y'ekiddugavu omuntu abeera mu lulimi lwe nga kyangu okwogera ne Katonda we. Ensinza mu lulimi lwange buli omu lw'asobola okuwulira nti twafuna ebyokusomozebwa bingi. Twali mu mbeera embi nga tukweka bajjajja baffe, twali mu mbeera embi nga batugamba okusitula ebyobuwangwa byaffe nga tubiyita masitaani, naye okuvaayo twabitegeera nti bali abaabituyisa amasitaani nti bajja tusaanyaawo kutwala byaffe ne tusalawo tuzuukuse obuwangwa bwaffe era kati tetukyekweka.